Bana Uganda bulijjo mbagamba muve ku opposition, muve ku NUP, muve ku papa, muve sinako yelisinde ya opposition yuwa udisa vudisa vya galeba malami magezi nga munga mufuma, nga munga mbasimanya jokela nyo bla bla bla. Bulijjo sirise, nga nize ndabu waduwa gendo chokela kuwa wa NRM, wa wa opposition yuwa wachi, nga mwenda msirise, temunye ga mwefula batachi la banengamba, Rasha wana Uganda buliwa nafusi, nze kanjokele, mwe. Muchimanyi tino lunaku, President Museveni yateka yo presidential speech, yateka yo presidential address yeye mwanga. Nemu nafe, President Waba antuwa kule mbela, NUP yateka yo simanyanga live ye, ye chikade simanyanga tugendeko edde mavega, tukubeku mnyimbe zari weda. Ningomba na yama nanga afuga Uganda atuwa dedembe. Like, can you imagine, President Waba ajakuwa gela kerisi? Ajakuwa gela kutuga ambavi genda maso musi mwanga fena, tutuli kubundala tutugabanda nga mafuta gali nyo bichimu kati president ajja kuogera ke yesi mukifo kyokubeera iga okubeera lati sebo omuntu nateeka yo live ku lunaku lweru mu kubudde bwe abantu atandika okulaba akagoma ka lubendere tebakuba mu 1999 mwe abaganda mutumanyi kino twagala kufukira ddala basiru kati president azze agenda kuogera ku bintu ebirume ensibwe tobibaddeeko ogenze kuwuliriza kiwani kakati wekeda wabana amalango janga wekala kasango kabatulisho songa bacho ngedekeda mu presidential address omkulu je yakoze oli wa boda Museveni aze kuogera kuba boda neva nyiriza tobaddeeko oli mukuliza kagoma kaluendera oli musomesa tayagala oli tayagala omanye kikigenda maso ayagala kubuze buze kati ono agenda okwawa mukanga tomanyi biki bigenda maso mu nsi mwana na musirika ne mwafula abatakiraba ne mwefula abatakiteeka ko maso ne mwefula mbu temwakitegeera ne sirika ne ngamba osanga waliwo agenda okwogera wa nga tewali ne ngamba naye Uganda banange mutusirwaza kakati sinsiale olaba otya nga pulezidenti agenda kwogera sebu kati gwe omuvubuka ali eyo oli musomesa pulezidenti agenda kwogera kubasomesa na biki ebigenda maaso gwe sebu mutegeera yentono n'ogamba kwogenda olaba omwaka gwo makalubendera mu periodi yeemu mu kaseera ke kamu nga tugenda maaso tulaba ddala biki ebigenda maaso twetaaga okumanya what's happening what's going on kubanga pulezidenti ebigenda maaso yabimanyi nze nabagamba by the way mu abannayuganda baliyo naye tunakola tutya naye tunakola ki pulezidenti Museveni yatufuga kakati omukulembeze w'eggwanga azze kwogerako biruma bantu azze kwogera bintu bikwata ku nze naawe kakati omuntu n'alaba mu budde bwe bumu banange buno obuyeekera bwa kika kya waggulu nze sibulabangako naye kino kibabeerera ekyokuyega nti banange tubeera lati bino ebisinde by'opposition bitukusaabisa bitumalamu amagezi ate anaye badda ku bavubuka abavubuka b'ennaku ze n'omanyira ddala nti oba twayonka biki oba kiki ekigenda maaso obwongo kwegamba babukwata ne bufuliizingira awo naye nga banange mwekuumire ku current affairs ezigenda maaso president wajja okwogerako eri eggwanga oba omuntu yenna oba minisita oba vice president wa mtu wa sana jo kugela omuntu ya wa image mulese nga chama kezi nga achilabi na wakola sismit ne wala wanchi this issue needs to be addressed abana Uganda beta wakumani kakati kwe mukasera kwa wosala ono gama tikati president ayogera oba minister ayogera tikati kwe kogendo la wemu insha kakati munangi we oba we yawudde we kakuba na Uganda abali mu nkulaakulana abagenda maso okusitere development oba we yawudde mu kakuba tugenda kumanya bigenda maso mu ggwanga byebyo byange kambaveeko naye nga ensonga eno nno yali nkulu ensonga eno yali nkulu okubanga tewali muntu n'omu eyagyogerako ku really president head of state agenda kwogera omuntu n'agamba abantu mwoba obudde bagende balabemu kikankane tasibalabanga bamusizzaako mwenna na Uganda mwenna balamusizzaako buli omu mu kitiiki sijja kukomaawo kukabira pulezidenti wange pulezidenti Museveni taata nyamba ndi bubi embeera gye ndimu mbi nnyo ddala naye basajja bannange bulanga musajja munno afulumizza amaziga n'akaaba manya waliwo ensonga eno ennyambala gye nnyambadde leero yakungubaga abamanyi Bayibuli nga mmanyi muzeeyi wange pulezidenti Museveni gw'otusingawo mmanyi Bayibuli ekya n'eggulu abategedde ennyambala eno gye nnyambadde njambadde nga ndi mu kkungubaga nkyakungubaga nkyayongera okukaabira ebintu byange ebinvuddeko
kyayogera okulajanira His Excellency President Museveni tata ntaasa ntaasa nze musajjawo majambeera President Museveni muzeeyi Jerusalem musale muhozi tata muntaasa embeera gye ndimu si nnungi ntaasa ntaasa muzeeyi afande muhozi nyimirirawo tata kitange ontwale wa muzeeyi mpone embeera eno gye ndimu nnyonnyole President Museveni ebizibu bino bye ndimu muzeeyi tata akulajanidde afande nakalema afande nalweiso munyambe bannange munyambe munyambe omusajja myaka gino gye nnina okuba nga tinsula ku nsiko bannange muntaase President Museveni taasa Pulezidenti ntaasa naajanira pulezidenti w'eggwanga lyange twagaliza pulezidenti wange muzeeyi ntaasa embeera gye ndi muŋŋambi nnyo ntaasa muzeeyi President Museveni kitange ntaasa otaasizza ensi yonna otaasizza Uganda ebizibu nange ntaasa mukama wange muzeeyi President Museveni ntaasa ntaasa munnange ntaasa embeera gye ndimu si nnungi tata muzeeyi naajanira ggwe nze musajjawo majambeera eyeeyitanga mpologoma naye tata ntaasa ntaasa muzeeyi ntaasa President Museveni ntaasa President wange أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi w'eddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'eddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu.